Oyo Kulayigye alina ekimuluma. Oyo Kulayigye alabika ekirwadde kimulinnye ku mutwe. Oyo Kulayigye asaana kugobwa. Toyinza kweriggya ku Kyagulanyi. Ssentamu Robert Bobi Wine n'omalayo. Bino nno byogeddwa omukulu Ssemuju Nganda yagezaako okuttaanya ensonga za Kulayigye ne munnaffe Eric Mwesigwa ne baatuula mu kkamera ne balimba mbu Kyagulanyi yawamba abaana ba Nuupu nga basuubiza ensimbi. Kati nno bino buli omu yabigaana, buli omu yagaana okubikkiriza. Bw'atyo Kulayigye n'asalawo okugenda ng'abitambuza mu nsimbu ayone ekifaananyi kya Kyagulanyi, naye nno ate munnange yali atereeza kitereeze. Bw'atyo munnaffe Ssemuju Nganda avuddeyo n'ategeeza nti Kulayigye alina ekirwadde ekimuluma ekimusiiwa, alina ekirwadde ekyo ekigenda okumukoza ensobi amalirize ng'agobeddwa ku kifo ekyo ky'aleka eky'obwogezi bwa UPDF. Nti toyinza kukola bintu by'amanyanga ng'ebyo, toyinza kukola bintu bitalina mitwe na migulu, n'osalawo olimberimbe eggwanga, n'osalawo olimberimbe ensi nga ggwe. Mbu bakukkiririzeemu oyonoone ekifaananyi kya Kyagulanyi, omala biseera, omala budde oli ali blessed. Era nga byonna by'ogenda okukola ogenda kubirabako nga tumaze okuva mu bulamu bw'ensi eno. Ssemuju Nganda agamba nti kino kisusse obw'omulamuzi, kino kisukkiridde, kino kisaana kukomebwako, kino kisaana kukyusibwa, kino kisaana kuviibwako, kino kisaana kulangirira mu nsi yonna nti Kulayigye mulimba. Era ebyo by'akola ali mu kwesaabira akalimu obuwuka, kubanga Kyagulanyi tamanyiibwa, Kyagulanyi tawalampwa, Kyagulanyi tavumwa, Kyagulanyi tawaayirizibwa. Bw'owaayiriza Kyagulanyi omaliriza ggwe agudde mu ntata, omaliriza ggwe agudde mu kateebe, kubanga Kyagulanyi Katonda ye yamuleeta okuggyako Nnakyemalira. Kati ggwe wenna akolera Nnakyemalira ng'era olina essuubi nti ogenda kukola ebintu nga bino okutyoboola n'okuttattana erinnya n'ekitiibwa bya Kyagulanyi, omala budde, wandibadde onuuna ku vvu kuba tekigenda kusoboka, tekigenda kubaawo. Kyagulanyi ye yajja nga Mesaya. Kyagulanyi Mukama alina ensonga ze lwaki yamuleeta mu kaseera kano, ate nga tewali lukwe lwa mubi lugenda kulemesa Kyagulanyi kutuukiriza bigendererwa bye, kutuukiriza mulimo Mukama gwe yamutuma. Kamukole mutya, kamugaane, kamwagale, Kyagulanyi alina okukikola. Kyagulanyi alina okutuukiriza obwo obweyamu Mukama bwe yamuteekako okuba pulezidenti w'eggwanga Uganda. Oba mwagala oba temwagala, kijja kubeerawo. Era ono awadde bonna abeepampalika, bonna abeesimbasimba mu Kyagulanyi, bonna abalowooza nti baakabi nnyo, nti mmwe mumala budde mugenda kutomera ate musigale nga mwenna n'olwekyo gwe wenna ali eyo ng'olowooza ogenda ku bwavuyo obwamire ku Kyagulanyi, mb'omusuule mu ntata, gwe ogenda okuzeesuulamu wekka, olitunyumiza. Ssemuju Nganda bw'agamba.